walu wakaswa katono nyo katumaliliza. Nsaba abami. Balekira okwebuza ebintu ebyekisirusiru. Gachi. Omwami nakukubira essimu. Nakugamba omukyala wange amaze Saudi. Emyaka esatu, emyaka ebiri biki. Bangamba nti omukyala walwawo okwegatta addamu n'atondebwa. Wacho omukyala wange ali bwati. Nakumalira ebiseera nga ngali ku ssimu yo. Ku ssimu yo kugamba mukyala wange abadde ayenda gye ndi. Ekintu ekyo ne kintabula obulene nga president yabimanyi bino. One. Abantu abamu mulimu webuliza amagezi. Naye obutonde bw'obusigala butonde. Toyina bw'oyinza kumbuuza ddala. Wadde ng'essimu zammwe ziba n'obudde bungi. Naye anti eyange eri etomatika erina akajjako. Kati ombuuza otya ku mukyala omukulu baana babiri. Nti owaayo ono yaddayo nga bwe yazaalibwa. Babibuuza? Eyange yejjako ssebo. Bagenda wakarenge. Ne bakubira ddala abakyala emiggo. Tubangamba ogenda ku kyeyo nga olinga bwe wagenda. Ebyogerwa ebisinga si bituufu. Omanyi abantu abababuzaabuza beba n'abantu be nnaggambye. Abe teeka mu bintu by'atakola ki by'atamanyi. Ne tolina bw'oyinza kunga nti omuntu addayo nga bwe yazaalibwa olw'okuba nti amaze ebbanga ddene nga teyeegatta. Ekyo si kituufu. Basajja mugume mubeere n'abakazi bammwe beebo. Ate ekirala manya nti munno naye abadde ne aso z'ayitamu gye yagenda okukola. Awo otegeeza kati zikatigidde. Ayina aso z'abadde ayitamu. Kozi ono muntu mukulu. Sam walaba wano nga tulajanira parliament. Abaganda baffe bayingirira obutaapu, chukamba n'ebirala. So omuntu asobola okubanga abadde abikozesa okwebeezaawo kuba babikozesa. Ne bwe tunaagamba nti tubikeko tutya abantu bano babikozesa. Abamu. So, tetukyalina kye tubikkako. So, sobola kubanga munnabikozesa kwekuumira. Kati annyonnyola atya omwami nti mbadde nkola bwe nti oba. Ayinza obutoogera naye waayo. Gye batalima mmere. Kyonunuuza nnyo. Okitegedde? Ajumbira musaayi. Kijumbira kebeza musaayi. Singa kale akuma kale akadetectinga. Kale mmerwa kolo neyita mu direct n'akugamba bw'atyo. Oyinza mukola ki? Mugamba jangu wano ku ofiisi yange. Nkubuulire omukyala wo kyeyaba. Nkubuulire omukyala wo kyeyaba. Naye nga temujaajinga nnyo bantu na kulowooza bitali bituufu. Okay. Omanyi twetaagamu abantu bano bafunemuko ku bwongo. Omukyala bw'aba agenze okukola bw'aba akomyewo n'ebitabo bitugamba omukyala bw'aba akomyewo yo bumuyina obudde obwo. Tononooza nnyo by'otamanya. Kitegedde? Kozi bw'anaakugamba byonna by'ayisemu okole ki? Planning la kasente mchala uka akoze kucheyo. Mukole bya makulu. Teri kwesi liwaza kusumbua abantu ku masimu. Tibane mchala wange wa mayi na babu ati. Yange jikube kola vechi dirira. Mbo uko chifa. Yee, jikube kwa kubiola vechi dirira. Na ye, president neka noka katede zemu. Abantu wa walekira uko yosa chukamba utapu na hivira. Daba gambe ko. One. To inabo inza kugama ndi omundwa. Anava kubi intuwe. Chukamba na utapu. Nga gwe tomuteredde w'ekizimbe. Kyova twagala nnyo gavumenti ya Uganda. Abantu bano abagenda mu mayumba babawe their freedom. Bwe tuba tukyalongoosa etteeka ery'obuddu. Tutunuulire nnyo emirimu gino bannyinaffe gye bettanira. Abaana tebagenda kufuna embuto mu biyumba by'abawala. Ati nkubuulira, omuntu bw'aba afunye olubuto bulaga jjavuwe. Ne bamuwe eddembe lye lifulumako ennyumba. Agende yetayeko. Nga wano, kyogamba nti wano au sigalo we mbanku wadde omulimu. N'ebitundu bye byekyama mbikolera contract. Toyina au sigalo wo. Tomulina. Ubeera mutya. Mirimu tegita mukazi wo. So au sigalo we mbanku wadde omulimu. Oba omuntu yenna nga muwadde omulimu. Nina au siboyise. Mukazi yakugana ba au sigalo. Olabye bute omuzaako kubanga otya nawusiboyi. Obeera otya nawusiboyi. So mu mbeera zonna nga wano Uganda bwe tuba nti owadde omukozi omulimu. Mbambi nkuwadde mulimu. Ebiddirira byonna gw'amanyi ku mubiri gwo. Ne bano abantu
bawo omuntu omulimu n'ebitundu by'ekyama ne babiwa emirimu okiregete ne babijja ku mirimu so tekikola ekyo tubanga abali mu buddu obwasooka wedda abantu betayi oli oba afunye embuto amateeka gakirambula bulungi ate waka olwede kuba abayaze eyagalidde okuleka nga bamukutte wano mu Uganda nga bw'okiraba bwe mba nkuwadde obwawusigaali wange oba nga nkuemployi nze ku mirimu gyange emirala bwoba nnyuse engoma z'okunkolera emirimu egitugatta ate mba nkyakwagaza ki kyokka nti waliwo wano akolera banka oba akola wa wadde akola bwawusigalo mu Uganda afuna olubuto ne bamugoba era obasanga bwawusigalo nga yazaalira ne waka abaana ali mbaana musanvu naye nga yasigala awusigalo kati babuulira batusumbu waabo so kye njagala okusaba era n'okubazaamu essuubi nti tujja kukirwanako emirimu gino gijja kutukuzibwa gibeere ng'emirimu emirala abasajja mwewummuzeeko nga ggwe omukazi bw'atalina bwakakukebera ng'akomyewo wano nawe nonooza bitono ky'osangawo kyogenda nakyo genda n'ekyo lwaki temwewummuzaako sente muza nina neyajja wano ssebo omukulu yasooka kunkubira simu era nja kumukuwa omuggyeko interview yagamba nze ngenda kwawukana n'omukazi sente zonna ze yakola ebweru angamba tebaazi musasula naye kati ali wange nzaamulabirira nzaabeera na anfuukidde omugugu omukazi ono sente yaziteekawa bamuyita Akimu Akimu yakubirako Akimu yagikubira ssebo yo yagikubira essimu omukazi yali mumaani Sitole situmu sitolo jigoberera yalona no mwala ono kukisawe wamugamba otya mpozi namugamba alete passport ye wano ginda kumutu wale bwero yali avuga bodo bayita avuga bodo avuga bodo obayo yo yafuna ne yalone mama we yonna bamugamba mukazi sende yaziteeka we kikacho na abana be yali abalinda oba bali baba mujjako abana be abalongo abula sitole wajifu na mutano omukulu yajja wano ne tu meeting ne advise era gye namuwa era gye nkyamuwa sagala nnyo kunonooza sente za kadama kike yazikolamu oba bazimusasula sente zize ye yazituuyanira nga ate yatoba ne bava bonna bonna emubende pake